wewa umanyuanyu wange gwe na achewa deno kilizo kubangu otambula wamuna olutimbi olwa KSO mwani dokumenti nkusima vya nyo wakwe wa yeno otambula na olutimbi olwa vibe wetulinyo kubanga tukutusa kinsonga zinsubi liradala ntoja kubanga boti mukwano gwange ozigoberera era nga mukadde kano kutwala ku munda mu ggwanga erya Ukraine atwongera okwekenneenya abasajja ab'eggwanga lino engeri gye bavuddeyo ne babeera nga balutunyumizanga lutabaalo bagamba nti omuyayi kyatukola agezaako okutusindiikiriza ebitundu babiyita Chasiv yaalyo bisanga mu ggwanga erya Ukraine amajja g'eggwanga erya Russia okusinzira ku Ukraine tugamba nti abasajja bongedde mu jia n'olwekyo tukyetaaga obuyambi ng'emu atuyambyeko erimu kulumba abasajja abarasya ekuruseke atwetaaga obuyambi okulaba nga tusigaza ebitundu bino omusajja omurasya abyagezaako okubanga kati atusindiikiriza abeerenga bwati atuwambako atwale amajja g'eggwanga erya Ukraine gamaze okubotola ekyama ne bagamba it's only devastation in Chasiv yar nti osanga mbiri gonjerere omanchi baita devastation akwe gamba okusanyizibwawo okwonoona okulekattayo nti ekitundu kye baita Chasiv yar wabadde Russian bombardment yakoleddwa abasajja bakubye ekyamazima abasajja bagunze nnyo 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 in the early hours of Sunday aneka evening kuruna kuruwa mukaga nti ebitundu bino bya Chasiv yar omusajja omurasya abadde agezaako okubanga abituuzaako mukwano gwanga kazitoka obulumbaganye obutalese kitundu kino mu mbeera y'emu era nno kati batugambye mukadde kano Russia nga bweyongedde okubanga etonda operation nene ku majja g'eggwanga erya Ukraine agali mu kuba nti ga defending ekitundu kino n'ebitundu ebikyetoolodde nti bombardment eno lwakiri ekoleddwa abasajja bakulu bane baleetedde buli omu okubanga bwatyo mukwano gwanga atawanyika buli omu okubanga abuuka bubuusi nga tamanyi nachi ekinzo okubanga kiddako kankutegeze mukwano gwange gwa tugoberera ebbanga litambudde lya sabiti nga satu namba nga majage gwanga lya Ukraine gatubulidde nga bannaffe ab'eggwanga lya Russia bwe baali bongedde okunyigirizibwa nti amajaga ffe aga Ukraine gatuka okuba nti gakubba aba Russia ne tubasese tulo okubasindiikiriza nga tubajja mu bitundu bye Chasiv yar bye baali bagezaako okusemberera okubanga bawamba wabula oluvannyuma lw'okubasindiikiriza abasajja abarasha batuka okwekola mu kali ogo ne beteekateeka bulungi ne balyoka baddagawanye kati okuva lwe batuka okubanga bakomawo ebitundu ebirinanye Chasiv yar batandika okubanga babiwambawamba era nga mu kaseera kano n'ogubuga gwennyini ogwe Chasiv yar abasajja abakulu batugamba nagwo omusajja atandise okubanga bwatyo ssebo aguteekako munnange engalo ze enzito agutuuzaako embeera efanana okubanga sinyangu n'akamu n'akettondo amajja ga Ukraine bwe gatonno njagala nkutegeeze ag'ekibinja eky'ekkumi n'omunaana 18th Brigade of the National Guard bamaze okuriviringa the current state of Chasiv yar mu matwala ge Donetsk abasajja bakulu batugambye ebbanga litambudde nga Chasiv yar has long been a battleground naye uwo butuukidde olwaleero nga bomu ezikozesebwa abasajja ab'eggwanga lya Russia ne kuba gye bakuba mu kiseera kino bwe watabaawo support yeeyawulidde ebitundu bino bituuse okubanga bituva bituyita myaganya gy'engalo akati abasajja batuuse okulaga video n'ebifaananyi ne batuuka okubanga lwakiri babijjayo ebitundu ebirinanyi Chasiv yar nga batulaga omurasya engeri gy'atuuse okubanga bwatyo abiyisaamu ebitundu gamba nga Sloviansk batugamba ebirinanyi Chasiv yar tebikyafaananika zino bomu omusajja zaasula olunaku luno zituuse okubanga nga zireetera n'abamu ku bawangalya mu bitundu bino okwetamwa ne batuuka n'okubanga basenguka so the stars been devastated by Russian forces okumala lwakiri ennaku kumpi nga bbiri nnamba era nga bagamba nti Chasiv yar obukulu bwe bwefaananyizaako n'ekitundu ky'e Bakhmut abasajja aba Ukraine bakirwanirira okumala ebbanga bayiwawo omubiri naye ddaaki omusajja omurasya yatuuka okubanga batwalako Bakhmut era n'ebeera luusi nnene kati nga bwewategeera obukulu bwe Bakhmut batulaga bwe bukulu obuti ebufaanana obw'ekitundu kino eky'e Chasiv yar n'olwekyo nga bagamba nti bannange newankubadde mu Russia twalumbye ekuruseke tetwerabira nti ate Chasiv yar abasajja naye baagala okubanga bamutujjako National Guard majje eggwanga lya Ukraine gagamba every building in the Dessau town
nti buli kizimbe kyonna mu kibuga kino kituuse okubanga lwaki kisensebulwa abasajja bakulu bakugamba nti ekyamazima balaga evidence of Russia's inhumanity nti buli kyonna ky'otunuulirako mu kibuga kino kyongera kulaga bulazi obulabbayi bw'omusajja omurasha nga bw'atalina kisa omusajja nga bw'agenda maaso n'okwongera okubanga ayoleka nate kwegamba obuntu nsolo obumulimu obuntu nsolo omanyi kye bayita obuntu nsolo omuntu ye ng'alinganga muntu nsolo obuntu nsolo omuntu oyo tatera kuba na kisa kati kuba kugamba nti ettima erijjudde abasajja abarasya eryo si lya bulijjo wama muhumuza misaaki olyo tyobiwulira munnange oziyeriziwa ogamba otya musajja wa kabaka ensonga zeezo nno taata akati nno Kasimu Sulaiman ndabira abali e Yaman n'omusajja wange onoomuyita wakajjala Kasimu gwe ndabira abali embalala agamba atya ZIC Music saako neikima ti swali k'omusajja weri ku boda wakati wa Uganda ne Congo asobo nawe kansubire nti oli fiti bulungi Katonda Paulo agamba atya musajja wange Gideon Mugira mbalamusizza mukyala Babula nombuzeeko naye nakyejo Flavia najye mulengeralengera eyo oba yabaki naye mulengeralengera eyo mpolampola nga nsinzira Mukama oli mukkirize tulumbe tuddeyo abasajja bakugamba nti obudde buno amagye ag'eggwanga erya Ukraine gabadde gagezaako okusindika reinforcement amagye geeyongera obungi okugezaako okuba nti gakuuma ebitundu bino wabula beesanze nga amagye ag'eggwanga erya Ukraine gagabanyiziddwamu nnyo ate bwe gwatuusa okukola ebikwekwete ku Ruski munda mu ggwanga era kyenne gujja bagira nti abadde basinga obungi nga beesigamiddwako abasobola okusindikibwa mu ttale oba mu ddwaniro okuttunkana abasajja barasha mu bitundu gamba nga Donetsk ate bangi batwaliddwa mu ggwanga eryalasha okubanga batuganya kino nno kyongera okwoleka nate mukwano gwange embeera bweri complicated muko nti Ukraine yakutta amajigayo manji naye gatunuza munda mu Russia bagende bakoleyo ebikwekweto kati ate eno bulijjo gyerwanira neerekanga abasajja bakulu amagye basigazza matono nti ono yagatoddeko n'agamba katugatwale gazuganye Putin nate gye yavudde kayina abasajja barasha ne batondawo embeera yagala okumulaga nti nga bw'otuzuganye eri feeno katukulage nti ebitundu tuwamba buwambi kakati Chasiv yali bwati bwasemberedde okubanga naye mukwano gwanga agenda ekintu abamu kibatunuulidde nga kijja kubanga kireetera natamagye ga Ukraine okuba demoralized oluvannyuma lw'ebbanga eritambudde ddene nnyo nga bagezaako okukuuma ekitundu ekyo obutaganya mu Russia kubanga akitwala webutuuka ate olunaku olw'enkya ne bakulaga nti ebitundu omusajja mu Russia abitutte gamba nga ebyekyasiv yali ate gagenda kubeera mawulire malungi eri abajasi b'eggwanga eryo erya Ukraine ekyo kibayita mukwano gwange ensi itaano yabakirimaani kibayita eddwaniro bweritu buli kyafaananye mukwano gwange gye butuukidde olunaku olwaleero kaseera kattabbu kaseera sikangu n'akamu n'akettondo abasajja bakulu nga bakyagezaako okubanga lwakiri beekulamu omulimu nkweyanziza nnyo okubanga ne gye buli kati okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwa KSO.